amweganye misana tukungana enkuba tetunya kasana kaka bulungi amweganye muntu wakwegana banange ngoli musambwa okulutya nga kansuka enveko ku nsi y'abalya mmere. Okay, yes, okay. Tukakoledde mu These Productions wamala taba kino ekirobozi we kiyingiriddemu awo eyo wamala taba eyo. Killer Motion Films presents a Hussein Musa Luyirika series. Tunonya ntandikwa nalwa isoma lya Tracy ekirobozi kiyingiriddemu These Productions. Tumusimire Dennis omukubazanyi tunonya ntandikwa customer. Okay, it's okay. Hussein Musa Luyirika naye mwali tunonya ntandikwa Silivia ngambo lyatalimwa anaye mwali filimu yaffe y'abaana bawano filimu yaffe y'abaana bawano Shibaka Shiba Kalungi esoli yegira. Yes, okay. Tunonya ntandikwa Joyce Nasonko bwe kiba nti otadde mu filimu eno ya kinayi ku TV yo yongeza ufa landlord ajanyiga ate bananga ndi kumpi ye yagigula yongeza ufa gwe banange balirwana banaye bajanyiga sinza kulawo mpyata banange yongeza yabwe Kintu Ken Pau omukubazanyira Sadris Masika has now become a deadly war. Yes, okay. Nanteza Shamira mbadde manyi balese muzungu ate Nanteza Shamira The Snake Daughter gimanyaga filimu etandika tulaba kafaananya kuno gamba ye maama ketulikira nga kali bulala ituli wano mu kutandika tutandise ne kinvinvi yuno wano ali mukoota kasana ate obuuza ate oyo takasana era wendi obuuza kye okujjako mukusiikiriza nkyagadde sound 1 2 mubeereyo ne weefubagiza naye kirungi ekyo kirungi obeerako wano mukasana okusinga obeera mu kisenge eyo n'otandikayo kwena kuwaza kakati ate yererere bazaala omudebedebededede nze nkyagadde n'olowooza kubikutwala njagadde mbeereko mukasana ate owaayi jofuna n'ebirooto ebikutiisa ate naakola ki kikuyambako n'okumeditatinga boogeramuko taata n'omwana kakkana taata kirungi n'okumeditatinga you meditate you know you see obugambo obwo obw'oluzungu obwo busokola oba mirembe gyaffe tetwabusoma obwo buli bwe ndowooza bwe nti obwongo ne bukuyamba okulowooza ate ebikutwala mu maaso omanyi oba mukasana bitu ebirowooza bibulaabulamu awo era bwe nkyo ye taata ye kiba kikuyamba bagamba ki badde nange bagamba ki tebagamba banda babulabi kugamba mpozi n'okungeya badde nsobola okubeerabeeraka nzira gikwasaganya nja kikolako ekyo taata na mwana kapyaki ye taata ebyadda taata w'omulembe guno si guli badde nfunye kapyaki kyekiriwo ye taata w'omulembe guno bandugu bagamba ki oyo ye taata w'omulembe guno nafunye omukyala era taata w'omulembe guno wogenda ewuwe omutwalidde bazzukulu mukyala banange ka wifi we kali mukima banange kanakani password oli wajjajja muntu w'abantu alina empisa bajjajja b'ennaku zino tebakyanyumya ngero ate aga amawulire nga malungi siba amawulire oba muntu w'abantu kati amugamba nti ataata gamba nafunyeyo mwana munnange buzibu era nga bwe nakugamba talina buzibu yakuzibwa yakula bukuzi yakuzibwa ate nange mwagala osoose kwetegera anjagala mwagala wamwetegereza nembyenda nalabyeyo bwangu kuba kati abaana b'ennaku zino balinga nga
ugire mukwatira wani no atugenda olengera atali eri ukitegeera era wansa balinga nsene no ino kwata nonywereza ddala era mulina kwetegereza tumalanga gapa mukwate mutunulire mwetegereze muwala anjagala taata anjagala yanjagala wano witutuusi ate nange mwagala ate yagambye ayagana kujja love je nina eyi ndibuuta namba nina ndibuuta ya love kirungi mpisa nina nyumpakira n'alaba magezi awuliriza nga bwe nakugamba awuliriza mukaka mutayomba tavuma atunula bulungi kwegambira atambula bulungi buli kimu ekimuliko kirungi kuno obulungi si kibi naye ate ekikulu byonna bulungi mpisa kumuwala okitegeera munange ebiseera bisinga omuli amamba ab'omuwaati navumaganya ekika kyonna kati agamba nti omwana ali ku kaalo muwala wa mpisa taata agamba ku kyalo tekuli mwana mulungi kuno ate munnange ono wa mpisa mulungi kubanga mwetegereza muwadde obudde bwange n'ensalawo kitegeerawo muntu w'abantu si bwe taata bw'agambye nti ku kyalo tekuli mwana mulungi oba mwana wa mpisa g'abantu mutabani agenze n'amugamba waayi taata omuli amamba ab'omu n'avubaganya ekika eyo nno tuvaayo tuddako wano tuli ku firimu ya wano kinayu The Snake Daughter tuli wano tulengera omwana ow'eka egyo ne munne tugenda ondagewo siiri tugenda ondagewo weewaawaawaawo maaso awo tugende madde saa agendayo tugende nkulage kale tugende nkulage naye njagala ogundage kenyenda kukulaga naye gundage omuki olwaleero mwana gwe newadde banange olwaleero ngukulage Silivia oli manyo agenda mulaga guki lusanga simanyi na kyenzirukira ebiriwa nedduka nga simanyi kyenziruka nennuka n'okugulu kyogamba nze nandidduse nga bw'omanyi nenziruka nga sirina kyenzirusi duli wanzirusa nemenyeka okugulu nendwala nenvunza ali sisobola sigala lwa nsonga nakulabanga ddusa teze wali eyagala nange esigalewo busigazi kitegeeza nina kye nalaba nenziruka anyonyola nagamba ate kunaba kwebuzaako ate owoza nalaba ate twatukola tewadduka nekuleeta omusambwa n'ogulaba n'odduka kuba mukudduka nina kyendabye tugenda kiraga nti olina kyewalaba gwe Silivia no nawe otera okuba n'ebiga kati yagamba yadduka olw'okuba nti yadduka tugenda ondagewo okukyalo kinene kiba ekitali bane Blandina nze sirimba buli omu akimanyi sirimba ate nze atambuza olugambo oli ku muzuuli bwe babuuza nze njogera amazima oli ne wabba emwanyi ne wabaagize kukuba era babuuza nze tegerako ekigambo eky'obulungi nali nimbyeko bamuyita Blandina dinako ngena mpola ekanzeemu Blandina kubanga muno muki omwana oyo ninganga mumanyi oyo dina mmanyi omuntu ogwo okujjako nga muwala wa lutaaya bwekiri Blandina si ye mwana wa lutaaya yoyo mwennyini lutaaya nfudde omwana gwo nettidde omwana wa lutaaya taata gwe njagala tugenda kwatagana n'omuwulira ng'ajjajjemba omwana obwogera ki bannangu nakuba ebiboogo omwana abadde atya ono n'akamu tekisobola n'akamu sina kyenkuliiza kati taata matu gazibye kukyangulwawo wali obaddekaawo n'otwala obudde nomanze mutabani okikyenjagala nedda taata olowooza ku kikyenjagala nze ng'omuntu nogaa kati mutabani wange ayagala kino toyinza kuleeta mwana oyo maka gange twagaliza nze nkimanyi mu lujja lwange tolina kyonjagaliza taata kati taata tonjagaliza nkulaba nkwagaliza omwana we naamule toyinza leeta mwana wa lutaaya wano bannange n'akamu taasobola na taata gwe njagala omwana yakuzibwa oyo yakula muwawa entalo toleeta tekisoboka n'akamu togenda muwasa ddala tosobola ddala nze ŋŋaanye muzize muŋŋaanye nze amwagala buli kyenkusaba kyo tojja oli taata nkusaba naawe kkiriza naganyedde ate nzikirize kyongamba nkikosi kigenda tuyambako taata nkugondera nnyo noŋŋamba kulaba oti nenkola ntyo zeeko ewalala nange ŋŋonderaako olwaleero zamaka gooli omuntu atuwalana bwa ku kyalo ekinene bwe kiti n'ogendera amaka goyo gyojja akanankani nkagobye ako beera n'omanya n'owuliriza n'otegeera mutabani we kikyayagala
ddala kituufu. kati amusaba muwulirize oyajja nakuzaala akaana akalema saagala ekyo kibi ky'otunuulidde. taata naawe yagaliza owangaale ate taata olwani yalugera kola ekintu bwe kityo. kitya taata olaba embeera gyendimu kakati oyagala kunzitira ddala. mwana wange oyagala kunettira nkula wanzise nadda wanzise ndaba bagira bali mu kuziika bateekako ttaka. yambo tugatta onettidde mwana wange. tekisobola n'akamu kutu. taata naawe tukwatagane tuteeseganye. empirano tugenda kulwaki tubeeranga mu kuzika omuguwa. kino ekyalo kyonna n'obulyowaako omuntu omulala n'ogenda ng'ononoozera mu maka gali. kyogamba ku kyali ekiramba awo omwana omulungi ali eyo. buli kaseera oyagala bya bannange abalala bonna babi yagalako abalala. abo abantu batuwalana tetusobola kukyusa mbeera yonna. batwana baagala nakututta ensi weeriggwawo katonkaya tulwo olwa katonda baagala tutta ate gwe gyofunye omukyalo olina amagezi n'okitunulira kiraba ogubuto gwe bagwenza kuzaala nze nkuzaala gwanze ng'otuusa okumpa egwanzaala taata wali kati tompa amagezi nze akuwa amagezi osabye tomuwasa taata nkusaba nze nkwagaliza kirungi tonsaba bireke naye oyo sobola nkwagaza kirungi ekisinga obula gwofa ku kigwe oyo muzire kago kola ki gwe byofaako nze njagala nkulage nti nfa ku ssanyu lyo oba agwerya essanyu yange tolifaako bwe kiba nga gwolemedde ku taata muzize nsonga empuliza ekisembayo bw'obanga ole bwe kiba nti nze akuzaala twala ebigambo byange mwana gwe gano twala ebigambo byange nkubodde kujjako buuka mayite yange ojja muwasa ekitegeeza mutte kalinze bulandi tojja muwasa kati bulandi namukolere ki ani anaamutwalanga sinze tojja mutwala tojja buli kimu kyonna kyonna bulandi nakati kyokka mwagala kati laavu ye njiwaani nga nina ye yokka nange taata olimba naawe tamusiimye takoze eki kati nze nkole ki omuntu atabbye bannange entalo zaabwe ku lwaki baziteeka ate muffe leka ne wana akola ngenda muwasa buladina awo wasika bulamu nennuukiramu n'okugulu kwange buladina gy'ava naye sisobola lugulwa amanyikiddwa ng'omwana ow'omwejo oli gw'ayagala naye gwe mwana gwe nze Silivia nali njogeddeko ekigambo kino ku kyalo kunene nze siri bamanyi bannange nze atambuza olugambo bannange olwaddala nze siwaayira olimba kyana ggwe nali nimbyeko tugende ogundage omusambwa tugende ogundage saagala genda nayo kulembera nkutwale awo kanzije anange kati ninga mazima agamanyi kuba guli omusambwa muganda we tugenda maaso nako tuli ku kinayu firimu yaffe ya wano yesuke ye Blink allows Gilaf Motion Films yeyaleese nayagala dde okuzannya ebinnauganda naye nga kyansi sirina bannange baba nkolomera omukisa bannange guli jaddi nga sigula bannange guguno omwana blood weekwate Gilaf Motion Films ojja kuzannya ebinayo kagaali njegerezi kyakola nziraba ali gwejja kuntwala olimba bino ebyamafuta sima baagongeza kuntwala ziwamandu gojja kuntwala kandabe nga nsooka nendeegamu nga neetalabeega kati ate olugendo fa waavu abasajja agala nsiraanire mu kkubo bali ngayo bunaakya ku makya n'otereza kapiki kaawo bakamotokako naye atereza entambula yeeyo ojegere ng'akaleega kandoleege lunaawulira baabo naleega bulungi kansera naye mwatu kakoze kati ate kuntwala ye mukulu lutaaya ja kuntwala kati ali kalunda aga
wano mba ngenda wa mukoddomi ndabe mpameka mwana bata kiboko musambwa gwasooka ne gumuwaamu emigota bannange anyankuba bannange anyankuba nange twazima mu kubo lya musambwa oba kiki oba musambwa mwami kiki oba byakika temwasamira bannange ani ankuba simanyanga akago kakamenyesa agenze kuleeta bannange kiki amagulu ganfambye sikyasobola kutambula bannange naddamu okutambula nze ye bannange Buladina nyamba akaawo bannange kiki oba ali awo mumulaba ani wowe nga taata akaba munange erikiramu akubwa taata oba yandiwowodde nnyo akekereza enkaaba swalirawo mu maaso g'omwana gira mpola wowe togira nomenya tumenya Buladina nkulaba oyagala kumme Buladina mpola okugulu nange ani ankubye you blink allows tuli kukinayo tuli ku firimu yaffe ya wano ate nga ku channel yaffe buli lwa kusatu buli lwa mukaaga Buladina tubaako n'akapya Buladina sooko gye Buladina mbutuufu saalongo oba banna sooko gye taatawo nga bwali titaawo mulabye tinjagala ogenda omunogereka gamba amulabye nga ka TV n'omwetango oguleete tulutu kati ogenda funa gundi ono omwetango oba ofuna ekiwangulata kuba kati kiki otategedde sibitegedde ate ki ebyawo taata engeri gyagizeemu kuba kati ate agasima ate migo ate tugira tutunoonya bwatu tetuliraba munyisa byereere ne maama kati ekyo kisesa tata yabadde ki twamulabye nga maama byewunyisa ate ezo binsesa ki ekisesaawo taata ejjo ekiro yabadde aŋŋambye mbu agenda wooli omusajja agenda okufumba kitaawe munange ekiro mutumbi nga twebase bula n'agwa yazuukuse n'aŋŋamba nti omanyi ki munange ekyakumakya ŋŋenda kukeera kati akaana kaffe teyeebaka nkafunire omwami era ŋŋenda kukeera wa mwami agenda okukawasa atage ye oli musanyufu tata wali katonda wange banayi teyeebaka oba siba kaloko buumu baka katonda gwensinza banayi teyeebaka nze nabagamba sigenda afumbirwa oyo musajja wamu ayiza omusajja oyo bba wamwe sigenda mufumbirwa maama tata bw'afuuse olengedde obanze mugalanda mu baana be ekyo nange mbadde sikiwagira olengedde taata adde agenda okunfunira omwami ate n'agenda afuna emigoto awo n'ebisiraani ekisajja kyemugenda okunfumbiza kyandibanga kya bisiraani kya bipali mwana wange toyinza bitege nga kifaananga naggoonya taatawo olaba embeera gy'alimu si nnungi kati nga maama bambi alumwa ndowooza mwami kibiriga ndibanga alina omu omukono ku ekyo bino ebintu birimu ettaka kibirega oyo embeera gye babaddemu ne kuba oluwanyi bujja obugira lutambulatambula taata waaluze eno olugiraani bate ne lugiraani seseetuka oba nga olinga oliko obupiira buno bwennankani oba obutandaalo bwennansana amayembe ate maama naggamba nze nabagamba muve ku lusimanga ku luwanyi oba luwanyi lwa musajja mubuuka mwesibe ku luwanyi mumulekere oba atwala akataka akatwala akapaati akamu obuuka ettaka mufiirwa ki dda ku ttaka edda akakantu mukamulekera akataka abane akataka kanaleeta obuzibu mulekera akataka bitegeera tosobola mulekera tosobola mulekera ttaka munange mwana wange kebiri tampeko omusajja oyo mutemu lutaya mutemu
Joy alabika yatusindikidde amayembe. Gwe Lutaaya alaba firimu tetuli kuggwe. Tuli ku Lutaayo waffe. Singa n'olwo tataddayo bw'atyo nga wabadde agenze. Bannaye Lutaaya ate mwagadde. Lutaaya mwagadde. Kale singa kaladdamu n'akinkolera banaye kwaga taata yakabye nga ebala taata kati ate katakyakaaba awoowola. Singa okimanyi taata asinga n'okuwoowola nga yalumibwa. Ddemu abikoli. Mami Kibiriga ateeka okuba yagenze mu ssabo. Kyaka Mami Kibiriga takimanyi nti ndi Munnakenya. Bw'aba ayagala kundaba mi atanijua tu kwa maana mi sichezewi arujeyo kunichezea kwa nyumba yangu. Sasa una vina meroga bwanangu we Tanzania arujeyo mimi wacha manino jezo girazo njama ujazi malaye nimize wamwe tonjogeza bibi ademu vamwe ebyo tagendire tata Lutaaya kati Kibirige demu abikoli ogedagala yanguwa yendugu atamumatira ku kyalo wali era Kibirige yazaala omwana ayagala omwana wani wa Lutaaya olabira ddala tetugatta ateeko kuba yageze mu ssabo nandogera omwami Kibirige muntu wasabo nnyo yona atunanga na kabindi yakundaba yandogedde omwami agamba jamulabanga ka TV Yesu ke tuli mu Afrika UG tulengera obutonde tuli wano wa Buladina nonga tajja ngata kanzire munjire ngabona akonkona ku mulyango gwandugu anti olumuyita neibawu nduleso olugambo bibasingo konkona abo tuli wano yamala n'atuuka owooluganda waliwo owooluganda mu Yesu kati obono wa Luganda bane wa Luganda mu Luganda kiki kyandibanga wakoze ne muganda wange wakoze kyate ki muganda wange bujjo muganda wange nakoze eki nomuliranga bannange yeebuzaabuza laba nakoze eki baaba tokimanyi kye wakoze tuli musanyufu tuli musanyufu mwana gwe kiki kye nakoze ate nakoze eki tomanyi kye wakoze nakato tomanyi kye wakoze nakoze eki nakato walabidde endagaano gye twakola nakato ovudde ku ndagaano nkulaba ngimanyi ngijjukira sola nze kye nakoze tomanyi ebizibu byondeetedde nakato mwana gwe naakuleesa ebizibu gye ndi bannange oleesa ebizibu naaka sango nogiwaka n'okuba taata emigo nakato banayi nakato twakola endagaano tomanyi endagaano gye twakola ndagaano ki gye twakola nze naawe baakola endagaano naagivuddeko okusinziira ku bikolwa bye kyandibanga bulungi noŋŋamba era gwe abantu tobalinaako tolina kyo towalire yadde waŋŋamba nti gwe tolyefasa bantu era abantu tebakwatako kiwaŋŋamba sisobola kwefasa bantu nze era kyesitasobola sisobola bannange wa Luganda bannange baabi sisobola kwefasa nze bantu zaatu nabavaako yakusanzeewo okulaba ng'ofuuka omusambwa kati Silivia ate nno n'omuulya nno nga yeeyita yakulabye atya nti oli musambwa Silivia makala obwojja buli ki akakana koogera nga mbaata ekye bakabuuzizza tayogera alobojja byalowoozaako byonna amala gayogera gwali mumanyi mumanyi wa mumwa naye ayogera mazima nga tekinaako alimba ate nga naawe okimanyi ofuuka omusambwa mama yalabye bulabi ki yavudde buvi mu bbanga n'akuwa Silivia takola lugambo munange nga lugambo akola olugambo nga lugambo buli kyalabye nakyatalabye obukakafu yabukulazeko yakulaze ku bukakafu ampaayira bannange ze buli omu awala nanze kazaniye n'omulaba nga yeekazana ate saa ntwanimba nze Silivia tatera kwogera baba bannange bampaayira akulabye nga nawe Silivia talimba kitegeeza yakulabye gwatamanyi nti akana kalo tomanyi nti bikananye tuli mu kooti omulamuzi yakyabuze
tino bulijjo omuwala bulijjo gwe tubeera naye omuwaabi libasa bujjo n'owawaabirwa weebali kulabye omanye olugambo lwatandisa saasanya ku kyalo baaba y'ono okakafu bwalaga ibaabi mukubula nakato ye munene tukuyita nti noli mukwano gwaffe tuta bigibigi kati abantu banansanga nga atadala abantu kati bagenda tandika okungamba kati buli kaseera mbeera mu kwewozaawozaako anti kati abantu basobola kuyita basinga bagamba buno ntino mbeera n'omusambu olw'okuba nti siri yatambuza olugambo ku kyalo siri wayingiza mu sirivya ala n'okumpita omusambwa babi okimanyi ndabikira gwe wekka nesobola kulabikira siriveri yeewozaako bambi ate naawe okimanyi ofuuka wajja kundeetera bizibu byereere sirivya najja nambuza nembi kati amulabanga kizibu muganda we mwano gwaffe baluganda ofuuka omusamu oli jjukira firimu eno ng'etandika baatugamba nti omanyi obuzibu bwondeetedde ku kyalo ogenda omukyalo omu yazaala abaana babiri omu demu okkiriza ebya siriveri oyinza n'okuba tolina yali mulya mmere kyokka ate omulala ye yali kyewalula gwali musota malondeko awo era amuzaala amala abula ange buli oba agenda mu kibira kujja ewaka nakyotaddemu ate n'omulaba nnono kati be bano abaana sigenda kuddamu kwesiga olabika okuba sikyakwesiga tulina muganda wange mulaba amaviiri yekyo ekyakuleeta bannange kyandibanga mu kujjajja ndi bannange wajja kumbonyaabonya tulyamu naye abalya mmere bannange ku lwaki temwesigika namisambwa lwaki muli bankwe eyo genda beera n'emisambwa minno nti neefasa saagala sambwa minno genda obeere n'emisambwa minno saagala tonneefasa tonneesipata aga sikuli nga naye wobeera naye sabo nenkwesiga nayo nenkwesiga nojja ngendi simanya buno oŋŋamba buno ndi muganda wo batya balanga balya mmere nze nzaalwa n'abantu abalinga ggwe nga mama tabiŋŋambanga nakwo muli bamuna aya wasirya mama nga taŋŋambangako mbu simanyanga ndi mulongo sirabanga nako sayini sirabangako yadde akabonero akamu akalaga nti ninayo owooluganda ndi ugandawo muganda era ge nakato nakata bafaananga ggwe mulabe wenawenowiwa wayinjiwa musambwa n'abasambwa kuno lwaki tobeera mu nsozi zammwe eyo gye mubeera banaamweganye misana tuku sibeerangako muganda wo oneganye nze sibe sikulabangako siri muganda wo sibangako muganda wo siribeera muganda wo kaakano wekiba nti mbadde muganda wo kiwuliranga nako yadde ogamba nti sikyali eraliikirire muwuze nti maama weraliikirire gina taŋŋamba kimweraliikiriza taŋŋamba bannange mama wekiba nti asobola okuzaalokuka omwana ŋŋambye kwaki kati ate oluganda iri muganda wo buddemu naawe tewali n'omu yali akiŋŋamba mama zitaŋŋamba oyinza okuba onaavudde mu muganda we byoyagala otuukiriza naye oyinza okuba wajja kutta mama ne taata kigenderwa kyo kutta mama ne taata kyandibanga kwata n'aganankaniiko ne bitwasi wagamba nno simanyanga mbu mbikwate mbuno olwa kwena twalaga ntugo toddangamu kunneefasa ne bwondaba bannange kitwale nti tondabye mu misambwa gye okitegeera be bantu b'olina okubeera mu tolina nakubeera twena beera mu bantu mulabe wonna yona obunya misambwa labalaba ofaana misambwa laba amaviiri ko muganda kirabe zenzana ngenze enswala ku kyalo onswaza tambulanga ali obwerere enswala buswazi oneeganyi ya nkweganye waki nkoze kubanga ovu kyagala okitegeera kola bino gwabireese onojjanga wano ompite kati kino nkikugamba saagala kuddamu kulaba mu bulamu bwange newendibanzize wano nentuulawo nenkola ki tojjanga nowoliba ondaba sigalawo wooli ng'ondaba nga nze sikulaba ono tasinze ku yuda toddangamu n'okundabiki kuba amweganye face to face babyongobye ate misana tuku kuba yuda yeegana wali budde bwa kiro ekitone bantu nga temuli bangu nompesabesa bino ebintu nga toli kwataaga n'akaniigo kalabe sikyabyagala ate okuva n'olwaleero toddangamu nakundabikira ekyo toddangamu kundabikira ne bwenzija wano newenkaba n'omusaayi tojja sigalayo okitegeera fuluka saagala kuddamu ensi ne bwanyiga nenzija wano eno nenkukoowola tojja sigalawo ng'ondaba wabula tumbunikira beera baabiwo siri baabiwo tompita baaba lwansonga siri baabi sinze babirye kyalo okitegeera noonya babirewo muganda wo andika kutereza bannange olonye baganda bo ng'ojja ozungira ku nze mulabe nkufaanana
ng'ovudde ku ndagaano gye twakola n'omutundira mulabi ye yakusanze ng'obula wava ku ndagaano tewali nabyakunze ekitegeezo neeganye mwana gwe neeganye naku lwe nakusanga nejjusa olunaku lwe nakusanga mwana gwe nze siri muganda tonesipaata bannange siddamu okulaba okunabikira newendibanzize ng'ondaba sirikirawo yasirika n'amuwuliriza n'amalayo munnange amweganye misana tukunga n'enkuba tetonya akasana kaaka bulungi amweganye muntu wakwegana bannange ng'oli musambu okuluutya nga kansuuka enviko ku nsi y'abalya mmere kuba si bangu twendadda mu katundu akanabeera ak'omukaaga naye nga byonna bw'ayagala okuzannya ekinayu ayagala okuba sita ow'ekinayu kuba ku simu 0700 558228 esimu eri 0722 558228 ate mwe batugoberera obupya bubaayo wa buli lwakusatu buli lwa mukaaga ku channel yaffe remember abadane I still about that myself the VJ man. Just me a blinking overnight customer. You blink your lows. You suffer the consequence. Salan. About the Danny, Danny D. Atenga tulwa mu Gilaf Motion Films. Anti yalis ya TCTC. Kambaleka mujira mkyala bibigambo. Naye nga nze byonna nze nkomyawo. Mweraba. Mujira mugasoma amanya ateki home smelling of laughter, cheap cologne and foreign hands say the world is full of trouble as you hide your wedding band. Our photo on the dresser, crooked frame that won't sit straight, like my smile at Sunday service while you're texting at the gate.